owangi abantu bongedde okwekyawa abantu baba nyiivu waki kisimanyi omuvukwe gwemulaba kwejo emitayimbwa ogwo si mulongooti egyo gizimbibwa ng'emirongooti n'egibeera gyo gyamasanyalaze olwogano mezi gemuyita ge bayita aga high voltage simanyi na fezi mikazi galiko amasanyalaze ga high voltage ago niwo nowensula wegali gayitawo high voltage g'amasanyalaze agasala boda bagasiba ku bikondo ebiwanvu byemulaba ebyo era in fact ebyo ebikondo ebiyitala nolwakwa kampani neyadobonkana naye tewabeerawo bantu zenye ntambulirona nga tewabeerawo bantu era bakulaga reserve temukizo na kuzimbawo kubanga gaba mazibu nnyo gakuba n'okutta ne gatta munnange omuvubuka oyo wali obuvubuka ali waggulu obulasito oyo gwemulaba kasirye Ronald oba kyekyambuli nnyo ku mutwe oba njaye abavubuka baba n'ebintu ebibasumbwa oluusi oba tobimanya nga baba n'ebintu ebibakuba ne bibakuba omuvubuka ono ng'agenda atabuka ng'awalampa ekikondo ekyo mutudu byentinda ekyo ekyamasanyalaze ga high voltage atuuka waggulu abeera eyo ng'abagamba nti ye tajja kuvaayo mpaka nga poliisi erangiridde nti kyagulanyi ye pulezidenti ye ki ekiri wano n'agamba tagenda kukka ng'ali eri ku ttope wa Ssemba gy'ayimiridde n'agamba tagenda kukka mpaka nga poliisi erangiridde nti kyagulanyi ye pulezidenti poliisi n'emubembeekereza okumala essaawa nga ssatu fire brigade bakibanaba ne bavaayo paka lwe bamulimbye nti tukkiriza kale tumulangidde kyagulanyi ye pulezidenti nakkirira wansi nakka bw'atuuse ne bamulya n'abagamba munsiba neeke munansiba ne munta nja kuddamu era ninnye ekikondo ekyo mbeere ate kuno binaakirinnya nja kuwanulayo mmwe okitegeera ne bamwetika ne bamutula nga bagala okubawa embooka agenda ziwulira okitegeera naye ng'abantu be batuuse bwe bireetebwa depression abantu ng'oyo sometimes baba baavu nnyo bwe basinjaye nga yebasumbuwa mayinja yagera nekutawaanya nekutabula obwongo bwe basinjaye ogenda nesanga waliyo n'ebizibu ayina depression ayina byalowooza ayinza okuba aliawo yayagala nnyo nga yalowooza nnyo ku Uganda empya n'alaba nga Uganda empya agiyingidde ate katuyo bagimulemeseza n'awunga si yasokikola ekyo kyakoze bangi baziba bikola ne balinnya ebikondo by'amasanyalaze olwamu yakirinnyako omuti negamusandabulirayo okitegeera bw'ova ku oyo waliwo eyalinnya ku mabirizi n'avaawo n'agwa yalina ebizibu bingi naye kwegamba baba n'ebizibu bingi nnyo bye batasobola kulowoozaako oba kino kiri okugyawo nga bamutadde bulungi ne bamufunira abasawo bakola ku by'obwongo babayita ba psychologist ne bamutuuza ne basooka bamubuuza dda ddala kiki ekyapa ne kikutoola okuwalampa enkondo y'amasanyalaze n'abinyonnyola kiryale oba okitegeera nasobola okubaako waatuuka kale nno ebintu bye bantu bewangalira mu tebabeeraawo ng'ebintu bye batabudde kati ono kyagulanyi yamuyigira mu mwongo n'amutabulira ddala uganda empya ebaagibamma ne bagana ogituukamu ye n'asalawo agyetwalemu okitegedde naye nga simple advice is ebizibu tulina bingi nnyo bannaffe tulina ebizibu bingi n'okusinga kyemulowooza naye oddaawo n'osirika n'okakkana n'ogaawa kanneewumbuze ndabe ekiddako oba okitegeera bola embeera ekususeeko abantu lomi amanyi obwongo bwe kyemuweereza ne kyemugamba okukola kati ono looti wakye singa avaayo n'agwa anyway tetusobola kuba nenyenda kubanoolezaaki naye kale mubeere bulungi.